Alafu ya sondela Osika sete. Osika abade kucheyo. Kati hayambia. Ate toleta Osika bwe tuba tuogere mbozi. Yeah. Osika byali bisitantu byabwe na babulunoke era sawa yonna bagenda kutabuka. Nze nkubulira. Nze nkubulira. Ate nkubulira gwe batunulizaga. Sawa yonna waliwo munyago gwatagenze bulungi. Bagenda kutabuka. Tuyinza kulonda eri muntu akusinga na kunyirira muona abadde bubi mu musondero buyambi. Biyogero bijjawo. Ani nkubulira. Bobolese Osika tobusungu ndina bungi. Gumanga Osika tabeeranga ko bubi. Osika yagabye inti Bruno ke kuba Bruno ke bambi yafiridwa ko mama wo mwana we. Kitalo nnyo kitalo ddala. Mm. Omukama omwoya gumuze mirembe. Mm. Oshitegera bulungi. Ne, neza siri mu mativu na standi ya wabubuka ze baleta. Toyinza kujeri muntu akusinga kunyirira. Mvubuka kale vubaka saze bulungi anyirira bulungi omusitachi alongoze amazo kwe kubaka ebitako musanze yo mazeno ku ettake lyesige tuliawula ku muntu akurusa. President walabira dalo mu omuvubuko wa asa. Ani kugambye gwenze mbatezaga. Naku ntono nya. Kino nchogera lwa lero abavubuka abo bagenda kutabuka lwa sente za munyago. Enga banegenda kugana. Orode Osika yavuddeyo. Naga matino sente ze Bruno ke yaze na amukube. Osika yavuddeyo da. Yavuddeyo se. Mbadde sinamulaba. Naye nga tanagamba konti bapanga. Ani nkubulira. Osika yakaba. Ani kankubulira okukaba maziga ge Uganda ze bali banguzeko kukabira ku mufungi. Embera ngecha mkuba. Twakaba. Ii, twakabiraga. Gari agori gakulu kuta. Fino company emu. Agori gakulu kuta semu. Ani nkubulira na gafe gari gakulu kuta. Mtuwali bakabi baku bafunga tomo manyi. No yogira ne bajaja babiri ya mabigangu ngamba bana ba Osika baba dembye sende. Kati ya teze ndikini nyoku yambo muntu wa mkuru awezeze miaka abiri. Awezeze miaka kumi na omu nana. Nane mikono na makuru alinani soka kunonya istoleo. Olimufu maganya bantu baneno mamanyi mugwanga. Bani. Bruno kaya ambi ya bantu banji nyo. Ngani. Bali ya abana abali ba unya. Tiyabayama. Ati katika barua. Abali ba unya. Barua. Banabe jinja. Ati barua. Barua. Njaka lungaiba na abali ba unya abe jinja abakola chino. Barua. Ogera tami sabantu okuyamba. Yo wayo chambu Bruno Kayani. President. Mpaye nyimba bili. Omuyimbi yadamu yayimba gundi Farida na damu no limba ra juice. Juice chechi. Uno Red and Weasel. To yogera Bruno Kato mbu mpaye nyimba za ba Red and Weasel. Anti yaruddamu. Wali wa bantu abajja mu limelight. Bruno ke muyambi muyimbi. Oswana President gweto yamba. Huh? To yamba. Aze bamanyinze ndi activist. Human rights activist. Katinoli, oromutima. Siri muyimbi. No, oromutima gwe, omuyambi. Bwatyo bwakikola bantu. Osika ajja kubafungulira Bulunoke. Zimbabuli. Osika, abantu bagamba, ekimuleetedde okweyisa bwatyo n'okwemulugunya. Mwenge, bamugamba okuveeko n'agaana. Yes. Lwaki gwe gamba. Waliwo mutamivu abagembwa. Taliyo. Eh? Ilo mtu bulirwanywamu. Vejeje wafe ya nywanga muna gandhi kati. Konyizi zemi sana. Kangende nywemu. Mkwambari na burungi. Mwenge kuja konsonyi. Mkwo gira cho ulira cho ya gara kumutima. Ilo mutamu mnjiki sikiririza nyumu vya yogera. President, esonga zineno. Ngatuge no zivaku. Oyogede nsonga zoteweleza. Nika tozi ina kwa kakafundi bapanga. Ati katichika nkubulire. Orwale ro teri muntu gwe bayamba yali akaya ni desente. Tegana nga kenga bananga baku yamba. Nebu waba mutamivu waba musiru watia. Omuntu ye nabuli wali vangayo na agamba sende za igonde te wazimpa. Mwampa antono. Manyantibali mchivozi vozi chavu. Ati zeche nkubulira. Osika tiyali mumbere duki lwa. Echigere chali echivunze walito chidaba. Nga chivunze wa. Tuwa chidaba. Katichada wa. Chawone na munda kubiri. Interview ya chivonya duwalilo. Omuvubuka gwalaba mbulambo buchuse. Buchuse wa. Ngagezo wa faza. Gwe tuchakusa jusa. Ani kankubulile. Ebyo byo naba bideta. Byo naba bideta. Banabasaja wa wagala kuisa onye mba za abwe. Nze choche nkubulira. Zani nkubulira. Nze gwebata ayamba. Nze jimandi ya listandi. Nze gwebata ayamba. Nenji manye nti gwebata ayamba. Jakuvaya yombele. Nere chikambo stand soko chinyo nyo labandu.
stand church. Kwe kuleta akakodi ukabwe ndi awai tukolede webifuru bigale kati tufunye tutye sente. Omuchala yawe wakakadeka sente ne bamwebaza okuyamba omwami oyo. Ewewe nabe nere unga kwa machi buchala. Ani yawe wakakadeke sente. Oyo omuchala yayamba Oscar. Hati kati chenkubulira chechino. Oscar buchanga story tandika. Nabagamba ono mvubuka talimo state esonderwa. Abana Uganda tuwaule bani betuwa obuyambi. Nzo obuyambi njagala nnyo buwe baluwadde. Nesi bana bavubuka abayina emikono ebiri abakola bati. Aba bangalo bunani. Abayindi babasibye ebivulu. Music ki? Waliwo music agatonda. Oscar muyimbi. Anti kankubuze, waliwo luyimba lwa Oscar mpayo mpayo satu. Waluo olo sima onyiridanga apol sima lugenda bweru tuche manyoro manyo. Yes, okuyimba business ngendala. Bobo yimbie, nota heatinga, nota ya garuwa bantu, no sirwa. Okuyimba kulinga maji. Ya sirwa. Koko nga buwene sireji, jezi ze, bofuke jezi za tutuwe sivako, okuyimba simu limu. Mbwaleto na imba, baku zara kuyimba. President omanye Oscar jari ave ila guoboga maelisa. Ati kankubulire, mulimu abantu ave sibamu music. Nibagufuro mulimu. Music yense sobolo kuzira. Nobange jizize majia malala. So, bwensi bwebe kuzira, tedi mirimu milalo, mfubu kwa utainza kupota. Mutuwale musambali yebika jobi yangagendarime. Oine sambali yebika jobi? Ii, fetulibasa jabalimi. Business si jobi. Osika mutuwala gendarime. Nga asasurwa? Ii. Asobola genda kuche. Baba we nkumi biri buli lunaku. Oso omutwala kuche. Ii. Musi je. Hadi nkubulira okuyimba tegubeeranga ko mulimu. Abasajja bonna betulabye wana abayimba bayine bilaba bye bakola. Okay. Bebe kuru Bobby Wine bakwano bange nyo. Niyo genda okutunulira nga bayina baba taba kwano bono wanupo no wayina. Ate they are musician tuogera kukuyimba Uganda. Mukwano gwabwe. Ii ngabo. Onsange wa bebe makage no onsange ne wa Bobby Wine magere. Ngatunye myabirala nyo. Mwate Museveni yakukoze biche byongata bitukwata ko tulibira. Mama babi ali wali akamula katunda. Kubidde ko kumuvubu ko yo Bruno ke no mubuza kweze nsongo. Kuchi? Kweze nsongo. Bruno ka bo kuyamba taba manyi mulago bawe deyo bantu bali eyo banonya sente zigula pamba cotton. Namba zitegaba tebagali na teli abadukirira ngokwata muntu mulamu. Aine mikono ebiri ne amaguru abiri mutumu nonyeza buya mtu ko batwala muri muri hapo sebo nayo bongo sometimes bara bota tuli na bayimbi abayimbie hits ne ba hitinga gobo muri wa kuyamba ngane nyimba za bayimbi zitchavuga ngogama nte bafunye mukisa bamado kisema timba je bali ushitegera burungi muri mu abantu gobo yamba omuntu soko otunulira muntu kigwe nyamba muri mu abantu abata deserving abuyambi bwa fe cheki singo kuluma Buruna kemo manyi moyambi bayizo kwa baji musulamu. Yes wakola bulunjo okumuleta. Ni ate bwavayo na tugambe ngabana ya gana. Fetu twale ki? Omvubuko okimanyi nti yaliko boyfriend wa Shiba. Ne gubo musango fe betwagadde ko bamanyi. Eh. Era waliwe yambuza. Nanga katino Shiba te kimulide. Yaliko boyfriend we, yale ekisi we kati munna yetamuyambye. Ani yakugamba ndi nze bwetuwe yagala ko nina kuyamba nga twawo. Oina celebu kwa lyo badde konayo. Ii, ngati nkugamba. Ngachaliko. Ii, nze kuwebali. Ngatuwize ne nyimba ze. Ii, ngamba ndi kale bwetuwe gatamu ko bane tuyagala muko. Tufuka tuzali tuba tuzalidwa mu nyumba. Na ya sobolo bere na akula banaga. Ii. Eh? Ii, kati kankubulire. Abantu bonna bagatta Osika kushiba. Eh. Buni mtu jeka kamanyiro bwetwe gatta muko fuko oyingira musayi gwange tufuka badieni emu president leta chifara jisham tuwe gatta ane nkubulira bonna betwe gasena bobo nabonna bwetuna atandiko kubye atachinga ko mama oli ali wali nakwe mulumira wali kayanja yamwe bakako kayanja bali nga beya gala na yamba ba mega naba genda kujja mwe mizente we gatta ane nkubulira gwe boboga mandi shiba Ne Oscar, urokuwa Shiba, yali muningi ni wa Oscar, akontributi ngene kubizibu bie. Anenyeze kwe kubuwa busiru wa Oscar. Mamo, namu nenya kuba meka, namu nenya kuba meka. Abantunga bagade bantu wano. Akasinzo kuncha mula. Oinayo serebu alieyo. Agama, karuvini yoyo. Ii, so musibabili, raba jakunku vile zimu, tiwebali butamenya linya. Jebali. Jebali. Ii.
bino nga bikola nga to nagenda nnyo maso kutongoza ensi yo katonda ajituwadde mu ngalo zaffe bbiri abamu bakulumanga keri kukyeru muli mbetufunye entegeeragana nabo ne tukkiriziganya okutali musango era talina wayinza kweddira mu DNA yange mukayanja yasiranye banenya muyimbi gundi nga bamunenya kuki maama bwewajagalako twafuuka baluganda oba gwazaala abantu basisinkana ne baawukana ne beeta gwe n'osigala na busiriwo na butaagala kukolabwo nekigambo ekyo nga kinene obusi gandi nkubuulira ate kimuvubuka mikono ayina ebiri oyimbye nako tetubugae nti tomanyi Kampala ngodda mwenge kutamiiruka otyo naye abantu bakyakwatidde omuvubuka ekisa ate gwolaga nti tebirimu makulu gandi nkubuulira ebya osika era gwe oba otakibuukira kati gwe kimanyi walowooza mirundi ebiri wagenda n'oyogera n'osika lwaki tewayogera naye gwe nkumanyi nnyo oli musajja mugezi osika wamanya bano bangala obunani abavubuka be Uganda batagala kukola lwaki oteka atoli munamawulire wanoonyako ku osika bwensi yonna needuma abalwadde mulago baweddeyo Neduma osika yetaaga buyambi osika yani osika yani asiko okuyambibwa buzibu ki kikibi kandi nkubuulira osika yani tulina abalwadde mulago olaba nabaddukirira osika nga famire zammwe ziri eyo n'ennyumba y'omukyalo togizimbanga muli awo bwosika osika yani wanokandi nkubuulira abantu abali mu America muli mu London dear good people orungeru lwasibamu we have a lot of people abali emulaga abeetaaga obuyambi tuli mu luganda ojja kubuzaabuza abantu twagala okutegeerebwa abantu n'abataagendako mu ssomero kati kyogere mu luzungu kyenkubuulira dear good people good Samaritans okawuliddako abali mu America abali mu Australia abali mu Germany bagana bange abali mu UK waliwo buwala bukwano bwange buli mu UK balivinga bulamu Uganda bajiva kiba gudu oba guru we have people patients sick people abali eyo abali mu malwaliro abali emulago nga tebalina wadde ekijiiko kya sukaali abeetaaga obuyambi bwammwe please stop wasting your money on these perfect people nga ba Oscar okitegeera omuvubuka tayagala kukola kiri awo kinywa bunywi mwenge mumukwatirwa ekyo kisa osika singa mwali mwagala muyamba era nabagamba nembaga nti oyo muvubuka nzomanyi nyamba yamba nnyo nembaga nti oyo muvubuka yeetaaga kumufunira mulimu mumukwate sente ze mumuwafu ne pasipooti agende Saudi president omusajja okugenda ku kyeyo batekamu akasente osobola okweyama n'okateeka bamuwadde mmeka ze boonooneddeawo tebazinywamu bunyi mwenge ne talenti tegulwa omuntu ani nkubuulira talenti si mulimu teriyo yakuzaala kuyimba wano n'abayimbi betumanyi nkugambye Bobby Wine Bebe Cool mikwano gyange ne balina side businesses ezisupporting a music waabo okitegeera ngodda ku muvubuka ono bano bangala obunani era akasente ke mwamuwadde yakanyweddemu mwenge kati kabavumira okwo kabavumira okwo mutegeereze bannange osika yavuddeyo abantu bavumirira ekikola kyeyakoze okwerabira Bruno Keji yamujja president awulungamya mulwaki abantu abayamba batumalamu amaani ati tunenye katonda olw'okumukuba bbalaayi katonda waliwo baakola ebintu nga basaanidde kati osika tuwunzike nga tumugamba mu luzungu lwasinga okutegeera amanyi oluzungu yasoma ne muganda wabadde ava mu America yakomyewo muganda osika gwe yagambye yamukubye oluyi kati wunzika sako okwatemu muganda wa osika ali abeera mu America nga mutawaana naye buluno noonyereza ku bantu ki booleeta mu midiya bwe tuba tunoonya obuyambi bw'abantu tusooke tunoonyereze nnyo ku famire famire eyinza okuva ku muntu nga kituufu emute gw'osiiba mu birabo bya mwenge bavubuka ku kyalo bakubya amabuluuka basobodde n'okwezimbira we basula gwe nga ensi etandika kubonaabona naawe mbu tugwira na kusondera ssente emikono oyina ebiri n'amagulu oyina abiri bantu bagenze ku kyeyo bali eyo
Gendo kurenga asa bali bakayima bali eyo. Wetegera. Funa passport mvubuka mvune passport mu Mungu ase. Aso ketu mukala kata emboko mutu demo amagezi. Agayiga nti omuntu akoze sa mikono jebili na amagezi ge kufuna chalia. Tugambire. Oscar mu ruzungu rwategera. Anakategera ko ruzungu. Ah Oscar tamanye ruzungu. Okurekanga message nyi wabali abebulaya. Abebulaya. Ye, ne atina jiba wadeda mudeye mabega mutegereche mbande magamba. Dear good people in America. Dear good people in America. Ukatege siri wa muno. Abali mu America. Inti tuina abalwadde marwaliro. Bemba muwo buyanga. Sick people. Temutagala na bantu baina mikono na maguru bano ba Oscar style. Bali kusendeza mukwe batamiride. Oruhalira ali mukuvuma Bruno ke. Oba ya mujja oba ya mulonda wa. Nenga kusendeza mweze nini ze mwamuwa Bruno ke soko mukubagize ko bambi ngawe nagambi unagenda na yate ye mwenyine Bruno ke narabye takubagide interview mayinze nzira banyu yakuba yagize yakabye yakabye bambi nayo ejo yesterday kuchi yabadde ko nawagenda ko mukutu kwa Faruk kwalinga bambi Nalabye bamubuze bibuzo nganda bangase ka balata bambuza kubya muntu ya fudata balati loko yi Tuweta gatu ogera mazima kumazima. Interview na jirabye. President okufatu Bruno ke nga bamubuza. Kubya mukyala we ya fudde. Bamubuza. Nga ndaba angaseka. Anize nkubuli la chino. Bruno ke mukyala yali ya ukana na ye. Obachi. Na ye mulimu wetu pretending. Fetuwa kabila nga Finos Company. Wano mu Uganda. Nga tukabila abafube tutamanyi. Nemo nange. Bobango yogere chintu chono muntu yafude kasera kanaku tetumanyi wajja kusekeeterera zinawe mwongo mvubuka abalata asekaseka bamubuzo muntu yafude chi abadde ngasoka kuseka munaye wali wakasera ketuita akenaku president choyogera chikutwaza bukoti nkubulia interview na jirabye gwe jimpe na jirabye bulungi interview muchara weta yagala social media tokola data yagala nyumbi mubuza omuvubuka kye chimubuzi saku muntu ya fude nga linga sekaseka kali cha kunyiziza cha nyiziza muri muwe tu pretending da twava gwe tomera nga ko mutaxi nyanja jibera mu wajoba de ko mutaxi nga mugenda kumufu Abantu waliwe batu ukila babachara besi baga agaguya ago ni bate kakaga pomasi. We batu ukila mutakisinga munama zo kwesi baburu unji. Muba muna atero kufamu na agu atu komuranga. Nika muze mnyumia. Ushekela buru unji. Ato mayoguba. Wali wakade wetu pulite hendinga. Nekwe chiba chikuruma. Na hii oinao kulaga community chifana nye chena kuhu. Na hiyo msa jono chituandi mwagede kubwe. Hali nkugambi bambu buzi zana inga kuhu. Nga linga otali munaku. Munze nakaba kaba da. Yes, wakaba tetumanyi, netu lage yoku kaba kutula wa. Ato solo kwesa nga mchara wa maziba nga murwati. Hii. Na kaba, wechua batetumanyi. Kwa haba murwati da haba afude. Icho kufachi bachimu, katio chitege. Katio ya gala kabe. Hii, mbanja gala nyomu ndu na kaba. Hii, kula genna kwa kunyorua. Katu wapata kabe musango. Tuite, tusisi tusasule. Kula interview nga wendi wali. Nganze wenkaba kwe boyo gera. Kuwachi ino kubaa uo mtu tada. President, omuntu yagumiza yogere demo kamera, evudeko akabi, unate girote. Nalabye mwa kubala atakunjo, maize wester simi njogera. Oshitegele. Okay. Hii, kwa abade kunyora, hiyo mvubu kafiri dua. Oshitegele. Okay. Mvubu kafiri dua mwakazi we. Nimbu mpuri ya bambuza interview, asoka na kuseka mwawe. Hii ngo firi dua mwakazi. Mwakazi ya kuza alido mwana. Haba, saji ya bagumu jebali mwakazi. Magumu yesa yogera nga mugumu. Na ye kuka okuseka muka atao wetiane uonyesiza.